Polisi ekedde kwebungulula ekisebe kya DP ku Balintuma Road oluvannyuma lw'okukitegeera nti waliwo bannakibiina abagenda okukiwamba ku ssaawa nnyo mubaka wa Buikwe South Dr. Lume Bayiga ne banna DP abalala batuuse wabula basanze geeti nzigale ne bakonkona nga tewali abagulirawo ne basalawo okwogerako ne bannamawulire. N'olwekyo olwaleero banna DP basazeewo okujja ku kitebe era ne bampita n'ababaka ba Paalamenti abalala tubannyonnyole butya bwe tugenda okukwatamu ensonga z'ekibiina. Kye twagala kwe kugulawo amaka gaffe nga Democratic Party tusobole okuteesa, tusobole okulaba engeri ekibiina kyaffe gye kigenda okugenda mu maaso, tusobole okulaba butya bwe tugenda okuzzaawo abakulembeze baffe. Offisi zino tugenda ziggulawo lwampaka kubanga ekiseera kituuse abantu baffe badde bazze babuuze abakulembeze abaliwo lwaki ebintu biringa bwe biri mu Democratic Party. Polisi tebaganyiza kumaliriza nebayola era nga babadde bavaawo mpitewo okukakana nga abantu 8 bakwatiddwa. Bano bawakanya kya Minisita w'ensonga za ssemateeka n'essiga eddamuzi Norbert Mao era kyamanyi w'ekibiina kya DP okusigala nga yesenkagale w'ekibiina ekyo ate nga mukiseera kye kimu yayebwa mulimu mu gavumenti ya NRM. Mao asobola okugenda n'azimba ekitebe kya DP okuya Constitution Affair yayeepata yafesi ya kutunda. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza okukwatibwa kwa bano 8 era n'awa amagezi abawakanya enkola ya Norbert Mao okweyambisa amateeka. Bade twagala kukubiriza bana DP abatakkiriziganya ne Honorable Norbert Mao anti mulina semateeka ga DP gye muyinza okukozesa n'amateeka amalala ga DP gye mulina. Bade tusaba mukozesa amakuba ago. Abakwate batwaliddwa ku poliisi ya Kampala Mukadde gye bakuumibwa nga balindirira okugulako emisango. Mathias Sebwato Kavubu yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV.